I know want to balance of take away Yetaga, Yetaga Kogamukona, Yetaga Kogamukona, so that the Kazaka Zeta Musa. Yeah, that's a bisagram, Kakati, name guy, chairman, and JK view. Is it to Jakula to Ababaka? No, no, Netu jakuvayonga vyo mama zao kukanya chitu genda mparlament vyo bituse kwa vizia na utatuka ya vijakutuka ya vijakuwele nga tujikuwata kuu ya vijakutuka ya vijakutuka nebe vinaba bituse ya vijakuwa tujikuwata kuu hati jakuwa nga tujikuwata kuu tujakutua na uguli wa mwezi mulamba tukanye fenanga hati uliwa nangi hati nekuulila buliari wano Mwede nina yumanyinga sentewe vya sagara kugira na ye manyuguru ndi ya babaka bentuwala ndoweza zaabwe nende mazimpa mpura mpura umu chifu kusonge ni tuimili dewa no ya tuimili dewa no mwede chosuri ya sichivali ni dabadja kuwa wabumu nyo kusonge yo ila wadja kule chitufu watari kwa ya ulamunewa zana na mkwani kwa inga kefa na wala tutambulide wa munyo nyenye ni dara ni gadde na yeba sibibia na labanji donare bono ani namuga chaga kubano bena dawa rujugere kama mbera bira ile banyamanya ya kuva kugeshino ko dagati umusaje wa munyo ile yaze kuwa no unayogera mwabo paulo na wa gusango nga mwana wa kutesi yani Bona tuogeana kwenye ulanga. Kusonga ya bine. Kusonga ya bine kwenye basi tukidema. Yamaira. Sowa kutawasima. Zona. Baadhi ya kuzi tukila muna. Umani ulaba. Yubata likide. Ulanga bata nisina mani mani. Ndio wiki we not the one. Ndakula gomuli mugu wa kuzi katisina wakutoka bula. Ujakusema na ukakase. Amin. Jiwali wao. Babaka wa Uganda wapya. Aba ila nakade kadaba mu bibita kuwa kemfu alilo aba kadate ila mu aba bakade na manyije yeli ebyenkore nkadde ebyenkore nkadde bibita ko kuwa kochi kato manyi ebyo kufu aba no muzadi aba manyi ko tuwa menya no kola zo jamba mu eyi ya kwera ba menya ko rufungu bwa lugize beru uyongeramo no wale yo rufungu tuno kuongeramo rufungu kuba kagana na yaba baka baka ya dinge fantastic job mwa renyo mwa lile dana ngira kutereza na jori ntulo rekomanda so muzi mulungi mkwebaza na jori bali kwanto likumukutu
abali ku internet international network nari namukubera ko bakawe bari ona bumwanga wali ono we butambula tutali butambula kono bo ingenia Simamala Richard ono nejali wali lukoma nsimbi jana mukaka naye wali kyesiga kali kyesiga kali eh kyesiga kusimu kyesiga mukaka eh njo ndo don't to tell yeah do wali romance mukaka naye wali nikaje wali abakuru njara tutunulire emyaka 28 ejabene nga ali ku namulonde ya wajajjabe akulembera obuganda amatikira ga 28 twategedde mu mwaki manya gwele ensonga gali mbuddu leo naga kino jikula nti nga 28 omwezi gwa July 1903 asagala bazabi ali bingi olwali amasanyu egaali awo nga embeera yonedda mu nteeko matikira ano gatambudde ogomulundi gulo gatambudde ku mulamwa okugamba nti obuwangwa n'ennono yentabiro y'enkulaakulana matikira gasemba ti twagakwata 2019 twagakwata 2019 galiwaffe museere wa Ssebwana gye twagakuliza aga 2019 ate aga omwaka gulyo tegaaliyo olwa COVID-19 era enteekateeka zaaguno za guno gwa 2021 ziri mu lusozi lwa bene enkoni era zo enteekateeka ewedde tuyinza binzi lunaku kaija esinoyo okusomozebwa nebituyiseemu buganda biyiseemu emyaka 28 anigeza nyombe nti era nja kuddamu okuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka engoma ya Buganda n'abaganda bonna gye muli mu nsi yonna olw'okutuuka ku myaka 28 ng'empologoma eramula fe abaali abaana abato Ssaabasajja atuwadde emikolo ebiri gyesisuubira nti tuyinza okwanga okuddamu ogiraba egaali amatikkira ge n'embaga ye feno twabirabirawo ku TV naye nga olaba ekintu ky'otayinza kuddamu kulaba abaali balowooza nti kubanga abamu baali balowooza nti obwakabaka buli outfashioned nti abantu tebakyabiriko nnyonnyonnyo omuntu omu nambuuza mbu lwaki abaganda nibekiwaki basigala bakyali kugala nga nti abaganda nga kivumbi bakyamwita kivumbi nga ayina ekika nga asobola okulanya kubanga buli lwolanya kivumbi yeddira eŋŋonge mutabani wa gundi muzzukulu wa gundi ava mu lujja gundi bamukaso ya gundi agenda okusibira nga asibira Kabaka toyina bw'okijjaga buli lwozimba bwati okujjaho ngeri ali ejjeeku so abantu ne basigala nga banywevu kino Ssaabasajja ne bamutikkira buli omu abadde awulira omuyaga ogubaddewo ne tulaba Katikkiro Mulwanyammuli oyo nno twamulira nnyo n'ayimbwa nnyo mu nnyimba Katonda nga yamuwa eddoboozi nga ne bw'oba toyagala kumuwuliriza ng'omuwuliriza bene mu guno omulembe n'atukolera ebintu kye neebaza ku Ssaabasajja nti ebintu bye tebiringa bino bano bentera okuwuliraga nti lwaki temugenda ku rediyo ne mwogera gavumenti byekoze ebintu bya bene ng'obirabako ku kyalo ewaffe ndaba ku Pewosa ne maama omukadde Great Nassanga muzzukulu wa Mukalu mwali mupowesa ne muto wake ng'obala abaseevinga bakulawe n'agamba edduuka ebyo lyava mupowesa egundi eno yava mupowesa neesooka n'olaba ebyenjigiriza kubanga medi ensi ekula ku bintu bibiri byanjigiriza ne bya bujjanjabi medi nasooka okulaba nga tusoma n'abaana nga beene yabaweeredde beene nga yabaweeredde medi waffe nga sinerabira ku kyalo kwaffe kwe kuva eyali akulira sekyuta ya Ssaabasajja omugenzi Captain Seven Kisitu abanga ye muto wa Kisitu akulira education ewo Ssaabasajja gwentera okugamba diga education ya muto we Ssaabasajja baana amwa Museveni abantu bebafa nibatabaako we babakoledde ennyumba nenya nti Ssaabasajja wenaona nga Ssaabasajja asuubiza okumuzimbira ennyumba ennyumba ngira be naluvule
n'abaana be tebalekeranga okusoma ati fees zivaayo emmengo nendaba abantu okugaya scholarships nendaba amasomero nendaba university Mutesa the second bwe tugenda mu byobujjanjabi abantu bali bakoledde gavumenti ekikookolo nga baganya okugemesa abaana bene yavaayo n'akunga nali simanyi bulwadde bayita fistula gavumenti gye tuwa ssente n'ebintu byonna yali badde tubula ebintu nga tubimanyi bene ne CBS bwe bavaayo nga tumulaba ate tanaayogerako bwogezi n'akwata n'akunga bannansi ssente zikuŋŋaanyizibwa twanyita fistula n'olaba nalubiri yinza okuyita scosels olwaleero kati ambasada wa UN ku nsonga za sirimu bunoonya abalala sibawulira nnyo kubanga okufuna omukulembeze wammwe UN negaa nti akalikyo liida naye tanoonya na minisita yanoonyeza minisita nega kalikyo liida yabajja akiiki akulembera okulwanyisa obulwadde wa sirimu era obadde olaba nga eddoboozi ebiseera ebiva ku CBS nga atunnyonnyola buki bwe tulwanyisa sirimu mu byobuwangwa medi olwaleero bwe twalinga mu primary ng'oli bw'ayogera n'oluganda bamulabanga fala oli mu kiroko olina kwogera luzungu naye olwaleero n'omuwala asinga okweraga akugamba hayi mukwano n'ogandi kati olulimi alukoze ekya lwa appreciatives ogenda okula nti kati olwaleero osanga omuntu ne mudda mu WhatsApp ng'akyatinga mu luganda nti omuntu kati kalica anaawasa omukyala n'abagereka ne bananika ekisaakaate ndi kati osanga omwana nga bw'oba oyogera naye ng'enno n'agitegeera ekyo beene twagala okukimwebaliza beene n'atuwa radio naffe ekifudde kye tuli seba otambula eyo osanga abantu balinze ku CBS okwo kwali kulowooza kwewala nti communication mu modern era kikulu nnyo era olwaleero kizibu nnyo okusanga CBS ng'emenya amawulire ge yasomye CBS mendamen naye abalasinga bakuwa ekintu ne fake news n'omusangako ne bamukuba n'agenda bw'atyo ate beene n'atuwanga amaanyi buli entakera lwe tuwulira nga tugwamu amaanyi beene waliwo message yenkozesa nga ringtone bulayali ayogera ku justice obwenkanya era obadde omulaba nga buli nsonga gyayogerako bannaffe bali oluusi baba batunyigiriza n'olaba nga baddirizaawo medi ojjukira ekibuga Masaka bwe baali bakiryazaamaanyiza nga tebakitadde ku bibuga ne beena obanne ate okuyadesa abasajja nga yasoma ate nga yabikulyako e Bulaaya egera nannyonnyola ebibuga bibeera nabali ne beeraba nga bafala abawedde ki emirimu physical planning ganga akulaga mbwe ebintu byagenda obyogera nalinga nabuuza mama lwaki beena agamba nnyo twagala n'agamba nti kabaka institution mwamanyira abana bagamba mbunze institution nti bw'aba ayogera liba ddoboozi lya Buganda era agenda okugira ng'ekyo kiguse tubadde tuwulira kati challenges ezibadde nga zijja bano olina asaa nti nga bali ku ttaka lya Kabaka ng'oluusi baga nti atusobola kufuna sente mu banka nabateerawo kyapa mu ngalo nagamba nti kati osobola okufuna kwali kyapa ku ngalo eba liizi omuntu alina liizi ye ogenda mu banka newewola sente ekyo kikulaga nti omukulembeze atambula n'omulembe buli awabeera raga nti kati wano tukyuseemukko bweti wano tukyuseemukko bweti n'omulaba ate n'akulaga nti Buganda n'agifuula eggwanga nyina mikwano gyange abatava mu Buganda abatera okuŋŋamba kaija weesiimye nti musaayibwe omulimu omusaayi omuganda ogundi ow'ekitiibwa salaamu yagambanga nti bajjanga okusomera ene Buganda ngaboogerako ng'abaana abasomera e Buganda ng'e Buganda babutwala n'obugunjufu era mmanyi waliwo n'abantu abamu abalina ennugu lw'obwo obugunjufu ekyo beene akitukuumidde
enyo so bene twagala okuyozayoza tumanyi otambulidde mu mbeera etali nnyangu n'omulala alwanye ebintu bidda ate bidda abala ti babagambye ku mpapula babibawadde ente babiwadde n'osanga omu n'omulaba nga ayagala kumukakkanya nebeere n'omulaba nga buli kiseera ayimirirawo lweyetaawo okwogera nabo n'ayogera nabo lweyetaawo okuyimirira ngaga ti aa leero eno layini obadde olaba meseji ze ennaku zino CBS ebadde nga ezizza n'oziwula nga lwogiwa n'ogamba ye saabasa alina kyeyagenza n'agamba nti tulina ekizibu ekyabantu abekkiriranya eyo nno bwolaba ero agaye nawe nga weekiriranya ze nekkiriranya ng'ositutuka abadde chief whip waffe ow'amaanyi tukwagaliza Katonda Dunda akwongere emyaka emingi akukuume ng'oli w'amaanyi akukuume ng'oli mugezi osobole okutulamula osobole n'okutuggusa kuwe gye twagala ogenda mu maaso Ssaabasajja Kabaka Owangaale. Emyaka lumu omunaana okusomozebwa ekiyiseemu n'ebirala byonna ebituukiddwako okusookera ddala mu ngeri y'enjawulo ze bannamasaka mu ngeri y'enjawulo muzikiriza kinkiriza ku bigambo omuganda wange Kaija byayotidde ate nga mpasa mpumusa okutandika n'ekigambo muganda wange Kaija byayogedde n'atagamba nti aa siri muganda wo awo tutuuse bwe bugunjufu Ssaabasajja bwakutonde nti omuganda alaba buli muntu nga muganda we amulaba ku mutima kizibu nnyo okusanga eggwanga eritasosolanga buganda nti twaniriza buli muntu nti Kabaka waffe tavangayo n'agamba nti naa buganda ya baganda naye yagamba Buganda ya Buganda nti buli muntu ali wano mu Buganda oba Munyarwanda oba Mucyoli oba Muki kaso oba wanzikiriza ki kasoba ng'oli wano mu Buganda obeera oli mu kifo kituufu ekyo bene kyasoose okukola ki okutuyigiriza obutasosolasosola okubeera obumu ng'abaganda n'abo bonna abali mu Buganda okulaba nti nno tewaliwo kikola ki tambula ki kitutaataganya ekyokubiri bene kyensinga okufemba omulembe guno wetuyita omulembe omutebe kyetusinza okumwenyumirizaamu kwe kuba nti nno tabadde muzibu eri ffe programu eza Buganda ez'okusoma ndowooza kyasuubirwa nti gwe gumu ku mulembe we banaataataaganya Buganda mu ngeri ey'enjawulo ne boogera kino na kiri ne bakola ki osanga abavubuka oba abantu abalivaayo tebalijjukira Ssaabasajja oba baliisaamu ennono zaabwe olugaayu n'ekyewuunyisa nti amatikkira ga beene oba okuva ku matikkira ga beene agaasooka essanyu lya Buganda ate lyavaayo mu ngeri ey'enjawulo kijjukire nti mu ntalo ezibaddewo abantu abaganda bangi abaazifiiramu naddala waniduwero kubanga entalo ezisinga zibadde wano mu Buganda era abantu bayitirivu abafudde era kyalowoozebwa nti osanga omutima guli ogwa Buganda ogutafa guyinza okuba nga guweddewo naye okuva ku matikkira agaasooka tewali kintu bene kyategeka ate Obuganda nebutasemanyi na kyetugenda kukolera COVID ya Masaka kuluno kaaliyo kagenda okujja mu lubiri kubanga tulina ngeri gy'ogamba abantu baganda kugenda kulaba beene tulina ebiyitirirwa babizimbye dda era bakimanya jja omutima ogwo gw'okwagala Kabaka ku mutima n'owulira nti buli newekiribeera ki toli mutiitirira oli mufiiririra gwe mutima bene gwatulaze nti ku nsonga za Buganda zonna ez'enjawulo bwe kiba kyetaagisizza waakiri avaayo n'ajogerako tugere ku by'ettaka alaba bitandise okutankana awakiteeka Buganda Land Board tukkiriziganye tulabe nti tebannaayo school fees kale tuteekawo ne scholarship za Buganda tulabe bye tuyinza okukwatirako tiate bannaayo obwavu buyitiridde tuwaki tuteekewo mwanyi terimba tukwatireko abantu baffe nti tekinologiya yeegeagenze mu maaso tubeere n'omukutu ogwaffe ogw'essimu
Ya nzi ate amatu wangi neta wabatu ukayo na jivali tibi CBS vereo ne BBS vereo abantu wafi waberenga ukulachi okumanya kubatu ukapo kwa gamba ogena notunula notunula ukuba ebule newe ya nga mulichimu bena achikute kwa amatu wangi wafanyo wakari sibi mwaitide wabatide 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 kambeyo mbeiro musari mchikuwa atakana mesilimu mbeiro musari mchikuwa atakana minarubizi mbeiro musari tukwatagana n'ebye mizannyo ebizannyo gy'ebika mu kirabi era abaana bangi nyo bavudde mu mizannyo gy'ebika ne badda mu gurupu ez'amaanyi mu ttiimu ez'amaanyi ne bavaamu ne batandika n'okuzannyira cranes kubanga waliwo enteekateeka ejjayo mwana wa Buganda okuva ku A mpaka ku Z tekitegeeza nti bendi tabadde na kusoomoozebwa okusoomoozebwa kubadde kungi bingi ebizza byogerwa kimanyi waliwo bitasobola kuddamu kuyisa wano nengo okusoomoozebwa okukyasinza obunene okuliwo kati kuli ku ttaka era jo wano nabadde mu DP conference oba mu Democratic Party ya presa ku lwokubiri ne twogera era ne tuvayo ku position yaffe ku bikwatagana n'ettaka tugamba nti wano omuntu yali taata aganya kabaka wa Buganda oba Buganda oba enteekateeka ya mayiro ali batukutteko direct era ffe tewaliwo position endala okujjako eya kabaka gyabaza gyabaaliko nti kino mukigenda okutambula amatikkira gano mu ngeri y'enjawulo njagala okwebaza kabaka nga munnamasaka okuba nti no yavaayo ku site ya Masaka najja ekako mu kanisa najogerako naye ate ekyo kyekitegeeza okubeera n'omukulembeze akyawulirizibwa alina amaanyi era ayo aboggola omulundi gumu ensi yonna n'ejugumira kuno lwetwategeera si kwigeri gumu ku ngeri abannamasaka lwe bategeera nti tulina kabaka waffe tumwebaza otukyaliranga ffe bannamasaka mu ngeri y'enjawulo omwaka oguwedde guli yajjako ekyasa n'alambula ab'ekinyomo n'agenda n'alambula ab'ennyonyi embiza abennyonyi naawo n'abalabako n'avaawo ku luno akomyewo ku matikkira anaye bannabuddu beene nga atwagadde nnyo ne kati ggwe bw'otuulaawo ne weebuuza ti beene anjagadde bw'ati ndi muwaaki okujjako okubeera ku nsonga ssemasonga zaayogera ettaano obutazibuusaamu n'emu okumwagala n'obutamutiitirira wadde okutiitirira Nnamulondo ettaka kwotudde obumu okukola n'obuyiiya ebintu bino njagala bwe tuba nga tubyogera wano bikukwate ku mutima obeere ng'obizuukukirako ng'osabira essaala obanga bw'oba ogenda muswala ekiro n'olweggulo n'ettaano nga by'osooka okwogera ti kino na kino na kino n'osoma essaala y'okumakya kino na kino na kino n'osoma ey'olweggulo kubanga ebyo bye bigenda otutwala mu maaso nali wano nga nkubuulira mmeti nti omuntu ayagala okutaataaganya eggwanga erimu asooka n'azannyira ku by'ensimbi byakyo asooka n'azannyira ku lulimi olulimi aluzannyirako atya ng'ateekako ennimi endala olulimi luno alujungulule n'aba ng'amakubo agatuuka mu bantu abo tagafaako abantu abo baleme kubeera exposed baleme kubeera nga batuuka bafuna okumanya ewalala amakubo n'agaggala nze bannamasaka namba kizijuka bye basalako nnyendo neaba nga batukoledde bypass Masaka eine akatundutundu keyaddirira era kati nga bamaze okukola oluguudo oluyita mu Masaka wakati ojja kulaba ng'enkulaakulana era eina weetuuse mu Masaka so omuntu azannyira ku lulimi omuntu azannyira ku nsimbi currency omuntu azannyira ku nnono n'obuwangwa aba akoze ky'amaanyi nnyo okulaba nti eggwanga eryo lidde emabega bino nno bye bintu bye tugamba baganda baffe nti mubiteekeko essira obuganda bubeerewo ate butinte bw'oba oli mwana muganda tekiina kyekikujjako okukyenyumirizaamu era tososola era beera wa mukwano era muganda wa buli muntu akwetoledde kubanga beene kyatulagira.
tuyenze tuyenze venyo mbaka minister mamala ya wadwe nisonga ndawe yebi ntu tuja huza soso kukata kumiaka mwamu nana jave ni ngaliku na mwronde ya wadje jave zijevi kusoma sonele tuise mjona kwenye kujikiza niti ngaliku mwana julai yabwego msambo kumila chenda mwesatu amatikila raso kwa wadja tibuza matikila gabi na mwamu nana gamulu na mwamu nana nginda kwa hira wudu kwenye kujikiza na matikila gano kata mdikumulamu kugamba nti obuangwa ninono itewe kula kulana matikila gasemba yo kujia kuzibwa gali umwaka kwa bini kwa mwenda masazali usilo wafu watibu wana umwaka ugodi te gali yo ulechi wade chino icha kuna 19 iteka teka zibudu zo zimena maasera zawede defuzo na kumbinda waka Medi, bana nge mbewa za hona ibo ne mkanda wangu hona ibo kaijia Medi nga tujukira unakuzi ndesigia kuogera nyo kubintu ibili fiziko masumero endudo vizimbe kwa uvoli ya wabali daoje wabime nyaone vazimbe vilara Niwa ebintu ebitagwawo bw'obikolera abantu na nebo oyagala otya ng'enzikiriza y'ekikristaayo Yesu teyasimba basilika yali esinga bunene ne Muhammadi si yaleka omuzikiti omunene wadde yaleeta Hindu era teyazimba tempo esinga obuki obunene naye abiri mu munana tugajukira nga entiko y'enzikiriza ebiri ezaali zize mu Uganda ne mu Afrika abazungu bwe bajja wano ne batandika naddala nga tufuna obwetwaze waliwo endowooza bbiri waliwo yalowooza nti abafiriko ogenda mu maaso okufuna eddembe n'okufuna n'essanyu n'okwesiima bateekeddwa okweyubula ne basigala nga kyebaali si kyebaali beeyubula ne bava ku bye baayita nti nnono zaabwe n'ebyobuwangwa n'enfaanana yaabwe ebyo byali bibazza mabega era abo bakwata emizindaalo gy'amaanyi era beekuŋŋaanya nga be basinga okuwugerera olukalu lwa Afrika wano abamu baalina bakulembeze ebyobuwangwa n'ennono n'obukulembeze bwabyo ne baluyita amannya gonna era baali balowooza nti olutalo baluwangudde era baali oboolyawo nga bano n'abagamba nga bazaawo bino bali balowooza nti bano badde mbabuuza nti bumala okukamulamu omwenge ebisigala ebyo biba biki ebikanja tindowooza bino ebyobuwangwa byali bikanja ebitalinaayo gye bitwala abantu mu maaso babisuula mu lusuku n'olwekyo ebyo byabaayita nga baba n'amanya nti a primitive way of looking at things nkola ya kitali kigunjufu ngeri omugunjufu yoyo ayambadde suuti nga nze neyeegaana era beewa erinnya nga biyita ba Republicans ne bajja ne bagamba nti ayo nkola mpya enkola eno yali popular n'abantu abamu be balowooza mu Afrika nti basuubi baagoberera ebyo Banyerere bakwame Nkuruma Bapatrice Lumumba Obote Militoni omwali ne ba Youth Wing ibwe omwali ba Rugunda by the way omwali Yoweri ono atufuga balina endowooza nti ebyo baabimala era tewalibaawo mugigi muto gulizza ebyo byafaayo byaggwanga babiwana amannya amabi ennyo g'osinga okwogerako n'olwekyo ennaku z'omwezi 28 zaazuukusa ne zijja omutima ne zizza endowooza empya
nti nzo kubera muwanga kivumbi mbante kwa nine chikamwe nava bimba nine chikamwe nava mbandi ko tribe mwenava bimbali ko tribe mbandi ko resi eyabadugavu mwenava nolwecho ebyo byonna okugenda kwange mu maaso ntiko kutambula nabyo medi ndo kugamba bali bali balowooza nti weegaani ebyo byonna gyobuvuddewo gwewefuule nti nze Kwame Nkuruma nze gundi ebyo toddayo kutunuulira ndowooza eri eyema naga nti eyo ndowooza naye omuzungu yali asizaawo ngate babasomeseza those were people nga bavudde mu mayunivasite tebavudde ku nnimbi bali bavudde mu mayunivasite nayoga nti ebyo biri primitive that was the whole syllabus omuzungu gye yali alese ey'okutta kalica ng'omukulu ono bwaga ngasebamala baagambye okutta kalica n'ebigendo n'olwekyo victory n'obuwanguzi obw'enkizo obwatuukibwako era kati kyasajja atambudde ne Africa yonna nolabangezeemu amaanyi kwe kuzza omwoyo ogwo era abavubuka meji bwe balowooza nti tebawagira ebintu ebyo baagenda okulaba kitawe ng'ate be basinze okuzuukukirako enkola eyo n'olwekyo twebaza nnyo ne sekwebaliza ddala Ssaabasajja Kabaka okuba nti yali ettaala eyazza embeera eyo wano mu Uganda ebitundu bingi nnyo omuntu kati nga benvayo ne neeyogera ti njeko ebyobuwangwa tebatunuuliranga omuntu eyatalagga ngaga nti ono medi va mmenge eyo katogamba mmengo ginkolera mmengo si muwombo olya omusajja wa Kabaka olina n'owetuula bakujja mbenga etuula wali naye luli bali bali bazze n'enkola nti omusajja wa Kabaka oyo takigerekeka ebyo byadda abo era nga ekooti embi baagiyitanga ndeebukana gwa bibanja ndeebukana gwa bibanja n'olwekyo medi nze ebyo byonna bino ebituukibwako ekyo tokikiwa mu ki muwendo lwaki nkisinziddeko abagenda okununula abafirika n'abaddugavu manyi omumedi gwotambuddeko abaddugavu obalaba bali mu America abamu nga bagezi baliriddawo balali babayisa abantu abagenda okuddayo okusobola okwenganga okusoomoozebwa okuliwo mu nsi yonna n'okuyisibwamu amaaso bateeka okuba abagenda okuba n'endowooza nti bw'obeera olina ebyobuwangwa byo by'olimu by'ensibuko okuva amaanyi agasooka aga amaanyi agasooka ge tuyita kadinabi omugenzi waffe agayita nga amaanyi ageeka noga nti nze nsibuka mubeŋŋonge nze kivumbi nze muwanga nva Buganda oyo yagenda okununula Africa si agenda okutugamba mbu nze ndi walukalu lwonna waliwo gwe bazaalira ku lukalu gati amanyi nzaamwe pan africans gamba sebo bakuzaalirawo mu nsi gye bayita pan africa abo endowooza eyo ebaddewo eyagala okufeebya babadde baanoga ensibuko y'abanyuunyunsi ate nga bayefuna olugezigezi nti bwe babalwanyisa naye ng'amazima baanoga ne banyikira endowooza y'abaki y'abanyuunyunsi n'olwekyo medi olutalo olugenda okuddako tulujja mu maanyi n'essuubi eryatuweebwa ng'ennaku z'omwezi 28 emyaka 28 egikoze eki egiyise awo wewali abantu abasinga wetwawukanya n'abalina endowooza endala nga bo balowooza nti ekiseera kya Uganda kya Africa eky'omu maaso kiri eri abo abeeyubudde bwe basanga nga bali mu kampani y'abachina baba abachina nga balina n'identity problem
nga babasanga bali na bazungu no rulimi balagala duchu wali bo fetuli grobo bo fetuli grobo fetuli ki nabakamba grobo obera obera mumu obera osinzira wa ne GPS go gisambu ne GPS na yo gisambu wala ne GPS kumana ekumuzo osinzira wa olagawa osinzira wa olagawa so abantu aba aline ndowoze yo mege kino gemanyo bibi jukirwako aganti batandikira waba filiko kuddamu okuzuukuka okulaba kiki bali ne beezuula ennaku zaabuka kibali kyokwezo abakatema mukisingo kikozesa okukola ki omuddala abanoonya ebitone buga nti medi teyeezuulanga aika talent yagiinatanneezuula okwezuula kwaffe nga abaddugavu kyova laba bano abatukulembera wano abaasula mu nyumba zezimu n'abanyonyosi abakozesa mu eki emundu zezimu neze bakozesa okutufunga amaka abazungu bakyalina endowooza nti osobola okuddamu n'ofeebya kalica za Africa n'ozisaanyaawo n'ozimalawo n'oteekawo enkola ey'abanyonyosi n'olwekyo olutalo oluddako nze lwemaliriza nalwo byonna byonna mbimanyi nditegedde bino amasomero immunization nze njaga kuselebratinga nti emyaka 28 kati kasokedde amatikira gabaawo olugendo semagendo lutandikako medizino lituwa buwesuubi okuddamu one okugirawo ddala enkola y'abanyunyusi nebigase nga tuddamu okuzimba amawanga amapya nga amawanga amapya ge gazimba one galimu obwenkanya n'amazima tegalimu bulyazaamaanya byo byonna ensola zetuliko taka bibanja baani nosanga omusajja ayogera ku mailo ewaabwe teriiyo weno naate nga weze wano n'ogigula weyagadde buki bulungi era n'alowooza nti aba ayogera ku mailo ayogera ku byebuganda abantu abo bonna okubamalawo kukyusa nkola nfuga nantegeera tuddewo tutekewo entegeera empya zegyendabanga okuwangula okuwangula olutalo olusinga bino byonna butikiro tusobola okuzimba empya netwefubye tusobola erisa ennyumba egundi twekobe nekakisimu asobola ebiseera ebisinga tusobola okukola ki okuzimba empya ebyo byona tusobola okuzimba ebipya bingi nyo nawano ku CBS nakino kitulimu medityo kino masengere eno tusobola ogimenyawo noyinginiya naga nti ate kyemwaza mumwana alitula mu lugja aga nti and these guys here basimba kino katukijjewo tutekewo ekiki ekyalo ekipya ekyomulembe guno naye enzikiriza nentegeera nendaba y'ebintu kati gyetulabamu teri ayinza kukola ki kugijjawo omusiraamu kyagamba abadan ki abadan abad abantu bambuzagamoko olwalabuzi wagamba guno wagamba olubununo seko nuno akokutulanga mutoteni oli nsoose mu constituency yange eya Buganda ensonga muzitegedde bulungi nnyo sinza kozi kubuulira kubanga bwezogereko tokoowa nti kuzibamu 28 kulwomukaaga nga asatu mulumu emikolo gyonna buganda yonna nsi yonna buli muganda amanyi oluganda yonna gyali ate nayina omuziro ajja kuba ali ku CBS nga tamula n'okumanya so nzitamatuza emyaka 28 ababaka konolebosibamala inginia azoogeddeko ole muwanga ekibumbi azoogeddeko ne munabyafuzi wa FDC Hardy Kaija naye alabye atadde ttaffaali kundaba y'ebintu wetuva yabaka ne Kaija njala tudde kati ku byaffe by'ensi sinza kutogera ku abantu ebibadde mitima gye bibadde bibiri lockdown mukututa n'ekyabeere kibali kikulembedde ekyabeere mutusinza ekifaananyi ekirungi tudde ku lockdown kiki kyekiddako lingi nasema mala nakuziweddeko ziggwako ntya batuta tebatuta batuta kyekiddako wenayo ebintu eriiri kifaananyi kiwunzo kigazi onabisomala gulabye otya lockdown batukanye namba zikendeddeko abalina obuyinza tugambe babitugamba negwendawo ebintu eriki napo ziggwako ntya kulwokutana abantu bajja mukibuga ogenda kugamba kyanamukakabye kampala kwateeka libagana kujja okusookera ddala lockdown okusooka okuteekebwawo
ensonga yali ki ensonga yali ebirwadde buleme kusaasaana era mu budde obwo tweteeketeeke singa wabaawo tweteeketeeke engeri gye tuyinza okwaŋŋanga omulabu ono yensonga yokka gye baatuwa mukulumedi jo nawulinze nga neemulugunya ku ngeri gavumenti eno gyekolamu lockdown zino nti ekibeera kya bwenkanya muntu kukeera ku makya saawa bbiri n'ogamba nti ku saawa nnya tugaddewo ensi buli muntu asigale waali okugyako abatono tekibeera kya bwenkanya naye ngamba nti jona luli kyetaaga nti buli kintu ensi kyegenda okukola kibeereko okweteekateeka kibeereko okweteekateeka nti singa yali twali tugenda mu lockdown bandi tugambye titugenda mu lockdown ku lunaku bwe luti era kusaba bwiti mbadde ngamba mweteeketeeke bwe muti okulaba nti nno buli kimu kikola ki kitambula bulungi nti tugenda galawo mu wiiki emu tugenda kugalawo eggwanga buli omu atuuke waalina okutuuka alina okukola ki alina okukola akikole ku lunaku olwo titugenda kuddamu kutambula paka ku nnaku nno ennaku ziggwako nkya era munnayuganda ali eyo mu kyalo akyali tannaba kumanya kiki kiddako gavumenti tetaddewo pulaani n'emu tugenda kuggalawo bwe tuti ne bwe tuti tugenda kuggulawo oba tugenda bwe tulinze nkya olwo batuteeke ku bunkenke nti aafe tebaguddeewo mwe muli bulungi bambi babagudde ate mwe mulimu emuti era tulinze nkya tulivaayo ddi ne tutandika okubeera ne pulaani enteeketeeke era abantu ne bagibabuulira mu budde nti olunaku lwaleero kyewuunyisa nti naffe benyininyini bamemba ba paalamenti tetulina kyetugamba abantu baffe nti temufaayoewo nti pulaani eribweti nti pulaani esigala nga ya muntu omu buli lwe tuba tugenda okukola ekintu kino so there is no planning mu kuggalawo there is no planning mu kuggulawo naye wabeerawo ebiragiro ebiweebwa mu kuggalawo wabeerawo ebiragiro ebiweebwa mu kuggulawo ensi tesobola kutambula bwetyo nate kiki kye twandirowoozezza wekiriwo kiri nti obulwadde bubadde bukkakkanye tebukkakkanye kubanga buweddewo bukkakkanye kubanga abantu beewadde amabanga nasigala gyali tugamba nti bweba ddala gavumenti nga vaccine zibabuze tukkiriza mugambe nti nno vaccine zibuze tusobola okubeera ne rapid testing nabadde wano nga bagamba nti United Kingdom test says antigen test batuuse n'ozigabira obwereere era bazigabira mu bisaa by'omupiira wabweru ne weekebera oba olina covid oba omuyina n'oddayoeka oba tomuyina n'ogenda mu kisaawe antigen test weziyatisiza bbeeyi ziri ku mitwalo ebiri ebiri kitundu kyeyakyentegeeza nti wetuba tugenda kuggulawo kisoboka okuba nti newaakiri rapid testing ebeerewo era wabeerewo enkola nti omuntu yeyesanga nga nti alina obulwadde yeaisolatinge mangu era afune obujjanjabe mu bwangu kale tetuganye sente ezikola ki sente eza vaccine weziri naye vaccine zitubuze naye tusobola okwetesinga mangu abantu abalwadde bo ne bakola ki ne balabirwamu bwangu ekyala kyenabadde ngamba era kyenabadde njogera ne bannange kyabadde nti nze sikirabamu makulu okuba nti nogamba nti obulwadde bwa affectinga aba pressure aba sukaali abalina endwadde ez'enjawulo kale tugamba balina obuuna obw'enjawulo naye ate eggwanga lyonna sibe leero tubadde twetaaga statistics nti wakati w'emyaka 15 oba abantu wakati w'emwaka gumu n'emyaka 4 bafudde bameka okyegera kyentegeeza eggwanga bali abafa abali mu myaka okuva ku 4 okutuuka ku 65 betubatwa isolatinga n'egina emyaka egisobola okulwana n'obulwadde gyogibeere nga gikola ng'eggwanga ligenda mu maaso beti eggwanga lifiirwa sente nyingi nnyo mu lockdown mpitirivu so tetugenda kwogera ku statistics eza sente meka ezifiirwa kyetugamba nti abali vulnerable class eyo tugimanyi era tugiyina tinobaosalawo kugigamba sector nogwamini family by family agamba mama wange mukyala ndawula beti mulwadde wa pressure mulwadde wa sukaali oyo yetumwa isolatinge tetujja nagendayo ewuwe tetujja mutwalira bulwadde fe abavubuka ka twetesinge mangu
omulwadde naye tumutwale mangu mu ddwaliro bamujjanjabe atali mulwadde yakas agende ku mulimu akole ki akole eggwanga lisobole okubanga liddamu okukola ki okukola liddemu obulamu otegedde nti nti wetwala tukozeseza formula eyo n'omuntu ayagala okugenda mu mazina oba ayagala okukola ki nga twetwesingira awo era nga tumumaze okwaisolatinga abo abakyasinza okubeera obubi kubanga obeera nga omaze okukimanya nti ndiwa pressure ndiwa sukaali ndiwaki waliwe tajja kwetabamu sojja kweyaisolatinga kandi efamily ejja kuyambako okweyaisolatinga ono omulala abasigaddewo abe age bracket yeene etali affected nnyo wetesinge rapid response bw'oba oli mulwadde ti gavumenti eyanguwa ekwanguyira n'ekukwata n'ekuteeka ewantu n'ekujjanjaba oba ekuwa engeri gy'ogenda okwejjanjaba bano abalamu bo ne basigala nga bakola ki nga batambula enkya wakati w'enkya n'olwomukaaga omukulu lwagenda okwogera tewaliwo tteeka tewaliwo directive nemu era tewaliwo teeka nalimu oli lyagenda kukozesa kulemesa muntu enkya kutambula oba kumukuba kibooko presidential directive teriiwo enkya nenga bajabako ekegedde yes okuba kujja kubeerawo neffe ebintu nga bwe tubiraba senga bwe mbiraba so gavumenti tewabeerawo planning leero minisita yandibadde yavuddeyo dda ngaagamba nti banaye president agenda kwogera ku nakku eruti naye enkya tutambule bwe tuti oba ebiragiro biri nti mulindeko ayogere naye kati abanansi ekyogenda bakuba kibooko ngaobakubazaaki bali ku biragiro bya pulezidenti bali ku biragiro byani mu bwavu n'obubune obulwadde buno bwe bututaddeko osuubira nti omuntu enkya anaakuddamu atya singa omuteekako kibooko singa omukuba kibooko emu obusungu bwagenda okuddiza bugenda kubeera butya kubanga abantu tubadde wano ebyomutuka bibakyankalanyiza ebyemmeeri byabakyankalanya ebyasente za nabbanja tezajja buli muntu alina obusungu bwe obw'enjawulo abagadde baagala okugenda okuulaba abaagala district tebazisala kugenda mu district endala abaagala okugenda mu ekereziya n'amakanisa tebagenda babyawo ate olwo enkya osooka omugambe nti noomukuba mu tteeka ki tewali tteeka lero linakola soka gavumenti yandibudde ekiro kya leero neyogera ku engeri enkya friday nga pulezidenti anaba kwogera engeri ensi gyegenda okutambula olunaku lw'enkya ne friday midi mukolo gwa ssaabamanyisa gannyo mu contradicting pulezidenti mubaatayogere statutory instrument yateekawo lockdown ekyaliwo eteeka likyaliwo tebiriiwo nti kukwogera nakutwogera tenagibwawo minisita tanagijjawo minisita yena ogijjawo eyekisalinga kirongoose kirongoose eteeka likyaliwo wadde nekuwona mubirizi weddeko eteeka likyaliwo netugamba abantu nti bataalanga nti evuddewo eba ekyaliwo ekyokubiri obulwadde obuyitibwa covid nabwo bukyali mu ggwanga bukyaluma bukyatta era bampuliriza lwoteibaala tebukwatira lwa nnaku ana mubiri bukwata kubanga okwataganye nabwo ate eri omuyinike omwavu ekisingira ddala bulwadde buno butakwata kuba bwe tukwata omuwendo gw'olina okusasula ddala ngaofunye severe case eyeetaaga okutwalibwa mu ddwaliro n'okufuna obujjanjabi obw'enjawulo miliyoni mubadde muziwulira n'olwekyo ng'ogyeko gavumenti za afrika eziremererwa mu mbeera ng'eno sekinnoomu luno lubimbirwa olina okubeera gy'obadde omanye nti buno obulamu obwange ye insurance mu afrika insurance y'abaana bo medi gwe kubanga w'oli ng'okola bw'okola ennaku zino abaana tubagabanirana mukuki mukuziika ono mututte n'oli mututte kubanga gwe oluvaawo gwe yingini ne sikulu fiizi
Nebeba na asula, nebiru ya masanyalaze, ya mazi, ulusi nensi isi kame basula, ebate chari wo. Nolacho gobo wanga bochari injini ya familia yo. Enako anamu zine zile kukale enda. Anamu biri. Siche chikuru, kulaba nti gobade wote ya. Nga injini. Nga ulimulamu, nga injini. Kwanga zino, mbade mpita mchuwandi yuko. Chiri wano minister tiyazile mwagenda tisono uche mparlament. Nyeba abita deda kumukutu. Wali woku sago kutori jika. Medi. Bagambi, mwosi. Wetuo gelela. Abantu wa wakabele langa wafunyeko. Immunization. Bali. Akakadekamu. Mwemi tuwalo. Mu Uganda kuna kama mtu wa ibaya mu Uganda akakadde kam mimi twale meka 13 mukenda mu 2 mukaga abantu abetaago gemebwa bali obukadde abiri mu meka mu 2 kubo obukadde buna mimi twalo chinana severe case zeta nazo gemerwa au tusitase baina emyake jigenderede nebirwa de advanced kati covid balaba kwatako bangunyo kwabo abali mu mbere eyo kubukadde obuna bakagemako emitwalo kinana mu musanvu mu 12 mu 9 mu 14 bokka kimedi gwaje yo ngo mubukadde buno obuna abaine ebibadde diabetes bichi ngabo bo twandi badde senga tuli mu nsinda echi twandi badde tukole kisoboka kyo nokutasa obulambo bwabwe kubagema kati embuli yabe bagulawo ngo oli mu bantu ne government ya fe ate kisingo kuma nga zino doze zizo naze tufunye zibadde zaba batu kwatibwa kisa nga Uganda tujiwaddeyo bazira kisa gamba tusobola kubanga abantu baffe mu kisanja mu mulembe guno babeera batya kubuzira kisa n'obufikira omanyi nga bona olya n'okuta noga nti jamani kwatira mezi nawe obaddewo wano kukwata ku mukira yarabbi kwata kuwali kati naffe ku ddagala lino eyo yembeera nti 22% kati abantu abasigadde twabagamu nti senga tugendera ku leti gwe tutambulira ey'okugema abantu tujja kwetaaga emyaka 12 okugema abantu bano twatunuddemu waliwo byenda bye wano nga gavumenti yagalaga nti omanyi wategedde mu buli kampani nga CBS genda ogula eddagala osobole okugema abantu b'okozesa abakora ewa saba mara gundi zawe saba mara wekwate abaana b'okozesa obakwatibwa ekisa obagulire eggwanga be lituuka nga terikyasobola kubeererawo bantu baali mu biseera nga bino eryo eggwanga liba liweddewo era omukulembeze wewekukuma nga gw'oli kulembeze otaka kuwulira munda nga jjenje oba kyokyalina weyambalira suuti n'ogamba bannayuganda nti okyabakulembera oba okyabaga because obukulembeze obusinga okulabira character of the leadership engeri ki gyekwanaganyamu okusoomoozebwa okw'enjawulo otherwise mmeji emmotoka eri muki mu auto drive ennyonyi ng'eri mu auto drive nawe otuulayo eri mu namuziga naye beesanga ekire oba wetaaga pilot kakati wetwetaagira pilot alaga nti awo mwategedde ne batani boy bajja bayisaawo mumumanyi mungu akole ki abasaasire kati gavumenti okuva nti etandise n'okuga nti ne kampuni zigire ekyokusookera ddala ogenda okutwala obulamu oba mbeerawo oba siriiwo nga buli mu mikono gya nkozesa nti my employer kati afunye ne right okusalawo oba ndi mulamu oba siri mulamu ankozesa gomanyi impact eti n'obusosoze bukalu kiwe banaasayinimisa abantu bo ne sente mekazi banaabasalako ku musaala tu
atoya atayina mulimu ali mu informal sector ali eri mutoni atuyo nga mu nsi mwokyali abantu 68% they live hand to mouth mere ya leo shikola mere ya leo bali tibaina mulimu tibaina abakozesa kati gogama ati norwecho oba ogambye nti section lokwanze eyo family yange yavaayo n'abantu bange ab'oluganda nze mbesobolera mmwe zirinda bulwammwe mugende mungu abasaasire gavumenti kyebeetuuseeko madi nabadde leero mbadde mu woofiisi nga nkubaganyamu ekibuuzo ne loop n'omu ku consultant waffe n'obagati nedda nga mbabuuza nti okugema abantu miliyoni 5 ku dola 10 buli omu kyetaaga ssente meka pekina ebintu byangu nnyo wetaaga dola kumi okugema abantu miliyoni meka 5 balamu kwangu oku ze miliyoni ya 5 no 5 million dollars yes amount is there 5 right? Hey. Then you add another zero the other zero wetaaga million no si ziri miliyoni 5 z'abantu buli miliyoni 10 wetaaga $10 wetaaga $50 million $50 million mu sente za Uganda zemeka teekamu nusu nebo teekamu bina oba ofuna obuwumbi 1,200 kati ongamba nti gavumenti ya wano mugenda kugula mungu muzimba nguudo mukola biki miliyoni 200 tebiriwo nga bagala kyomanyi ku international market ffe tetusobola kugulayo ffe tetubiraba gwomukulembe bakalaba naddalaeatunda nayeni mubiswaza wasengi wakoro leadership intelligence because kati luno lutaeso badiwaneseteza covid bambega essaawa nga eno buli kasuwa k'eggwanga mukateeka okonya mutu ati n'eddagala lyatulasewo tulinoonyesa likoze eki libuze question eri nti timwe mukyasobola okutuyisa mu jjengo nolwekyo maybe covid ono emyonyi eri mu tabulansi driva abagambira mwesibe ki akagombe kawulirako maybe kati abamba kisonoga nti bagende ku NSSF bagire sente ze ziri ku NSSF bakuweeyo bakugeme bannayuganda bameka abali ku NSSF n'olwekyo meja ebintu ebimu bitulaze nti ne betuggulawo ebintu ebimu bitulaze nti ne betuggulawo tuba n'ebizibu biki bingi ekiwandiiko kino kitunuulidde ne ngamba nti bano baminisita n'abakozi ba gavumenti babadde ki medi abantu betuviira ku nguudo okbagenda kukola mirimu gyaffe ne tubagulira emmotoka omali kugogera ze bmp naye bakozi ba gavumenti bavuga brand new vehicles ezakaveraabamu netubagamba nti mwene bulimu naye abakozi abeewa mu waka katubakatubasasulire ekiseera nga kino manye eyo mubyalo baligamba ababaka ba paalamenti ne abasinga obuzibu bano bagentlemeni bano betuwa buli kimu nga mukeeraawo mmwe mwasinga okutegeera bino ffe tetwabitegeera mubitukolereko essaawa eno batugamba nti abange obusobozi bukoze eki nolwekyo medi lockdown ekyokusookera ddala njagala nsinzire wano nkubire eddala omanyi wano ewaffe mu central region covid wasinze okukosa olwokuba waliwo economic activity ennene one ne be bagamba ekya nti baguddewo bino wammanga sigala gwe nga obikola kubanga obulamu bubwo medi yambala mask ne be bagamba nti medi embaga zizzeewo wegendereze nnyo okuyita abantu ku maduwa ku mbaga ojye obalwalizaawo amakereziya n'emizikiti tuyige ensaba empya kati tugenda ku zoom tugenda ku zoomkusabira ku radio we have to change the way we live because abantu tunabaza netubasera nti gavumenti eneebataasa gavumenti za kuno ebintu byazirema dda tezisobola kubakola ki kubataasa
Mali zai na chino medio walero. Government ene ya yewe kaguta mseven. Lockdown yino, okay, tufunye mwezi ntubibili. Spread is ekende dezena chutu cheva lize katonda. Ntivete ya watu kwa vade varu walira, ya kende deko. Neti ndo kwa chafati, basa aswa ino kutula gira, otubulia, chivude kuchi. Wachubu tatambula, owa abantu kufuna hard immunity. Chovrade butu kubye kubye, omubili neguko lachi, neguka luba. Owa sichecho meji. Ensizo naze tulabyeko engundu fezifu govuruni. Nebo ono gula wo, na abantu tewaba gemeseza. Elaba genda kudamu barware. Chovola ba, amachi, amagundi gali asatu goka, amakubo. Gemya, la vili la vali ogubi, gamba abantu, okwe kumanga wakuma chiche baita gundi. Standard operating procedure. Ebyo bwoba tobikoze naddala okugema omala bumazi biki biseera n'olwekyo nze nkubiriza abantu baffe embeera ekyali mbi musigale bwe muli muliriza pulezidenti by'anaayogera naye ne by'anaayogera byonna manya nti gwe bw'ogenda kyogola bamaji nti nkubiriza ne tetugenda ku matikira wadde tugenda kukoza ebiyitirirwa na biki na biki abange gye tujja e Masaka obulwadde bukyaliwo mubere ku nguudo naye nga bwoba obaddeko weewa amaki amabanga nsawoddemu kiri nti etteeka likyaliyo linyonyole bulungi manyi olwo abakyagala ennyo neteeka etteeka nebiribanga tirikyaliwo obulwadde bukyaliwo etteeka kiri eriteekawo obulwadde anti kino kiriserwakuba olw'enkya yes no olw'enkya 42 days zigwako lwakuna neteeka eryateekawo standard operating procedure instrument ekyaliwo etteeka likyakola era bajja kukwatira bwereere bakusibire bwereere togenda nze sagala mbeere wano nsinzire wano ngambe bantu bikyamu tubasindika mu struggle tumala kakasa nti tetubasindika just abantu ku lwokutaano lw'oteegiraagira etteeka lijja kuba likyaliwo nalikyakola lijja kukwata bakutwale mu kooti naye nekitali ekyo obulwadde bwe bukyakola ki bukyaliwo naye yazanyo submission ya kamanda wange Medi olunaku lwa jjo baziise Professor Mbonyi abadde bba wabadde State House Controller mukyala Nakyobe omwami ono abadde akawandiika ekitabo kibakoze nga mu gavumenti era ezaffe bwe yakiwandiise bwe bakitadde mu matundo g'ebitabo security n'ekigula n'ekimalawo ekyo nataba bakikolako ku kitabo kya Major Kazora nakikenu ne nakigula baatugamba nga ono omusajja owuko yali muna Kenya omwana awandiika ekitabo Hukyudo owuko kitabo ekyo kyonna nebakiyoola musajja ono abantu baadde bakifuze mu summary ngenda kufuna copies enkya biki byadde awandiikako abadde profesa wa byabulamu nga alina degree nga 5 mu byobulamu naye alina article gyawandiika ku COVID n'enzirukanya bannaffe gye baddukanya COVID kugamba ng'olabira ddala tuyinza okukozesa ekigambo omugenzi Majid Musi kyeyakozesa ttiimu ya Uganda ng'egenda e DRC mugende mukafiiremu kubanga akulaga nga n'abantu abali mu office abaddukanya ministry nga si be basaanidde nga balondebwa ku byabufuzi n'akugamba ne mutuwa okukola task force ne mutassaako muntu bayita abakugu mu bulwadde buno obusiigibwa infectious diseases nga tebaliiko era nenawo okuwuliza kali nenonye obutambi bwa mukyala Nabbanja nga bw'aba ayogerayogera byabufuzi bwedde mirimu obulwadde talina waabwogererako nga talina wawulira nti omukugu ayogedde bwenalabye musajja byagize era ekitabo nkirinze ekisome n'ensaasira eggwanga mwe tuli
lockdown lwaki buli omu ajja esoma munansi kati agiraba ng'ekibonerezo omusajja atusiba atute era weebale kubagobya omanyi bwetwogera ano olwozi bakkira ngati bannange eno siyali abufuza eno kati ensonga iyo ola yatuuka n'abagamba oba mwagala okufa mukole ki mufe ekibagamba nga ye amaze okwegema doozi eyasooka ne doozi eyokubiri lockdown eno omulimu gwayo omukulu ogwaliwo gwali gwa kukwata bantu tubageme nga bwe tukola ebirala bye twabagamba okukola ku malwaliro okukola na biki bye tuzze tubanyonnyola wano naye omulimu ogwo medi tegwakolwa mwali Museveni n'anzijukiza bwe twali ng'abato nga tuva ewaffe Naluvuene nga tusomera Kampala bakuwanga akasente naye nga toyagala kakozesa oyagala ofune wabiranga abasajja bakadde abiranga n'emmotoka wabiranga abalinanga obugaali ng'akutwalako gundi oyo mwami John Kisitu oyo era agaali ng'oluusi akutwalako kakati ng'oyimirira ku stage olinde ani ayinza okutwalirako obwereere abasajja bateeka ssente mu bajeti etuzuulyanga mpitirivu okugula eddagala naye kati balina ani abawa essente eddagala ery'obwereere bali ku stage tebaagala agendayo kweyebuzabuza wabali ng'obudde tebakivumira n'abayita nogunagunda abapitawe kakati mwali Museveni awe tulinze kakati bannansi beebuuza watusibira ki boosi watusibira ki n'abateeka kyobalika bakiwulira nga kizibu bazibala ennaku nti lwakuna batute babatemulagewa mweyiwe mu Kampala mwewe Haga mwekulisa lockdown naye nga mwekulisa mugenda kufa kwa abewa Haga si bageme yes basasanya akarwa yes yes sore gye kutandikiddeko eyomusajja gwena wedga ngali depressed yawudde ne Kampala yamutamya agala kudda mu kyalo muike mu ngaafiiddwa omukyala we n'omwana we babadabya nabo waka tegere nyuma ate bagibeeramu luzabana n'omukozi nga sente zeyakuŋŋaanya zebasaba mu ddwaliro n'aziwayo ng'azeewoze na bwewoze amalwaliro tegaakwatibwa kisa kumuddiza wadde ekikumi alina amabanja ag'okusasula naye nga kyeyajeewolera sente ezo tezaakola ki tezaakola medi wala kitabo kifumi kyandikomendingira naku ezaadde nziramu okukisomako kiri kitabo Out of the Mountains mulimu ebigambo bibiri musajja byayogera ekigambo kyebayita predictability and consistency nti ng'akulaga lwaki mu Afghanistan walwaki mu bantu bayinza okutuka okwesiga abantu kubya batalina kyebabawa ndi gavumenti weetaga okuba nga bamanyi kyogenda okukola ate ng'osobola okikola enkya naluli kyebayita consistency nti bw'okola medi bw'aba atandika atandika bwati program bw'aba asayininga utu bwati bw'asayininga utu akikola enkya naluli era nga buli omu amanyi ha medi awaali alabika kati akiggali tola abamasimulawewe balina bakakuba nti kati alabika kati atuyita eyo gyebayita consistency they can predict you and you're consistent kati tulina gavumenti ebyo tebirina munansi tamanyi kati kiddako baagala nyo tusabe wano babate yes ne katugenda tula bantu baffe babate percentage twagikompyutinze percentage y'abantu abaakagemwa ojjukira bweyagamba interdistrict gundi ng'agamba nti disitulikiti temusala ekyo nno yakikopa Kenya Kenya bwe yali ekikola nga omwe eri mu kugema bamanye baani be bagemye singa batuka mwezi ennaku anawo miruba nti Kampala Metropolitan mwe munaku kwezi tuinoka batubagemye omuntu gwe yayagala okukopa simembe agenda kuddamu amukwotinge gundi Boris Johnson ye yakulaga nti abantu abalina okugemebwa liro yabata nga 98 ku buli percentage ya 4% akati 4% ku bannayuganda bonna
17% kubetagiwe nnyo okugemebwa abatuliza batutegeere tuina miliyoni aliri mukiri zetwetaaga okukola ki okugema tuina miliyoni 408 ezetaagibwa okugemebwa eziri ku bulabe kuzetaagibwa okugemebwa bakagemako 17% ku Uganda kubetaagisa okugema ku miliyoni 2 bakagemako 4% mu myaka ebiri kinabadde gamba nti babiri ku miliyoni 2 ezeetaaga okugema miliyoni 4.8 miliyoni 4 n'abantu 80 be beetaaga okubeera isolated mu bwangu babageme isolation oli kumpakisabira kintu kinene tebali mukubagema bwetaaga okugemebwa mu bwangu balina endwadde ezakabisa naye olwabo eggwanga lyonna akati oli bw'obanga omubanja miliyoni 2 medi omumanja miliyoni 2 nenzija nembala 80 nenjikusasula olinza okera nogamba jat kaija musajja mulungi kusegeza nga nsasuddeko akwaddeko meka atuwaddeko 80 mukyala ayinza okuleeta kali bayita kawunyemu alawunya omwenge yayononekako dda kubanga bwemba muntu bulamu naligaina okugamba ekinana kino olabika olina obuzibu bwabulokodawnbabakebere so bannaffe bo batutwalidde ddala nga abatali nze nkula musajja mbonye mpulira kasiaga nakuddamu kuwa magezi ga yagenzi nakulagera nga ebyobulamu byetulinae banoonya mwana agunde kivumbe jabe otuleko wano guli ate nali nafuna dde omuntu eriyangamba edda nti projects ziri muhundi muhewe fomu ps mbwe abaana bakolemu ps mbwe aleeta abaana abava ewaabwe n'abaleeta bajje bakole naye nga ekintu kyebalimu okukolako medi kikola medi kensema nakyo gavumenti mu nsi yonna medi bagirabira ku butya bwesobola okulabirira abantu baayo mu bwetaavu bwe banga olwaleero munansi mbadde mbalira abaana wali kubasiima nga tubala omusolo baana mbalinoza bayange tebabiriiko bagobera puroguramu eno bagiwuliriza naye nkye bakuwuliriza bamanyi lwotabawani akutuuliramu tenabambabala nibagamba nti onywedde ekipaalwaluguimana abadde anywa genes ne mugamba bakongeddeko omusolo gwa siringi 2 bonye 10 bwezitu akati naye buli wasasula sente ezo medi oba oyagala gavumenti etukolere naye gavumenti yatugambye genda obeere ku lulwo abalina akasente gavumenti eno bekola ki bekolera ngaasasobola omukasambula ngebatikira gasaabasajja kabaka president wa media polars association abere ku ruhano ku namugongo state sokera ddala nja kwebaza ababaka omukulu richard sebamala inginiya nsongozisaanyiza mukulu medi omuntu yenna nga musuubuzi era tuli mukweteekateeka tugenda kukola mukulu medi gavumenti ekyamazima etteeka likyaliwo ssebo bakwatira bwereere tugenda genda olaba tubadde tugenda kati naye ate olwo naye onze medi omuntu yenna bwabuuza gavumenti antu abantu basiri ennaku ana mu bbiri nkwekateeka ki gyobadde obakoleddewo era kiko ekyabaggaza gavumenti bakugamba oba abateekerateekereggwa obadde bwali busaasaana nnyo naye kati bwakendeera naye mukulu medi nga gavumenti abasuuzi ne bavaamu omusolo ebintu ebisinga ne bivaamu omusolo ate ng'abantu bawadde esente mukulu medi oddamu omwaka gwedda omutanisibazaawo walingawo mutoogoogera ngawuta musaasi nanga ebintu byegwoi ebitegerekeka bulungi nolwekyo ono senyondo robert muvakulu malamusiza n'okusinga byonna muganda wange onalebo owebutambala mukulu muwanga kivumbi ate wakabondo ka buganda
kati ngo waka bondo ka Uganda unu mwa koti ya kutuma limo bezo Uganda media kolazi nze mkutaba mkate wange luma nogwe nguru uwa nogwe manga songa yetaka ya mayiro elejo kwa atila dala kunga abantu wona tulima vegao ndawa wajukilo msajja mwaita anga Christopher Kagwa yali ava kochi nange jemba ya tula na mchikoro wa Uganda yali meso omugenzi Milton Obote okutwala lisa herando za yali aichiza nekiteso ikigama nji wachi yu government yego kutakari ya kwe lepo sivo tugamba tugamba etakari sigarenda weliwa tse wabula abali nyagaba kendeze baze mukola gana nekisaba sajia kabaka ngewe kwa kula gana angesha ekisemba yu mkulu kibumbi na batu uliza omuntu omu kufuka igwe wa Uganda zaatina ni isweyo na nagena na atu ula kisimanya atu beguru abuli ya yasase sindi ubanga wala na ukwavu wala nge mumbwa ya mkalaka santi yega uru uta ateye rujamu nki ateye ayawu kwa kite mwise kiteesu ne mtu nuri ya kumuntu uyu uli mtu kutukira osanga le kwanga ya kutengaliza wangu se wa mtu uyera uka sifukati tuwa Uganda hello Kati wa jaa hali mtoli kato Mbazana mkati wangi Ita bisona mara Ni wa kuri la bantu Ni wa hizi nubati onyesho na zili Beso nge soka ya Uganda Kuna mene Uganda Uganda wili Kati wa vau Kati wa mtoli ya mtoli ya mtoli ya mtoli ya mtoli na Uganda uchimia chiko na nemu wa vana Nemu wa mele nemu wa wiki muna Na katofa suranga Nukuti yunaya likula kati nzeti kukumu ya Uganda wapoti ya leke uru vili waka weuri kama mekakula mwe kutia wataka mwe kuna kutia sabu kutia kwa Uganda kitaka alikuto uru unji mabazo kwa hivyo kutia kutaka hii ukiri kukia niya kaba mazo waka baba kila mbuka na londi wa nbodi kufuna kufuna hizi zao mwacho uru vili wa na hivyo nito tunafuna tunafuna kakabila sonza hundi mugumu na kababa kwa hivyo hivyo sirifika na Uganda yani kabaka wanene Uganda ichari uo alina uo nini wanawari mkulembeze Uganda ee ya maleta nga maleta kusha mbukaro nde nunya mwe uunya suwa maa nake nisha na gavila wanto mmeri nunga nke aa tumuwa mmeri nga atende wate kamuloko tao ni kubachi oya nga amafinya hazika amafinya hazika ambala imsoro ji imbala amatika ambala nchiki imbala kachoto o ngamba atende nikulide kitagara Tako mbedi kia yoke rao Ndolotelamu mbedi seleko Omkulu Kupa chiko pa kukwe Mwotila kusi Awo ni wakite wa choke ila Na watu wakize Tutukule itagala Uchoke ilao Itagala Uganda jima gila itagala Isura kuwa bantu Kati hmm Tututumi mloko dauni Kira Mwaka baga mati no Atu zima atu kari Vatu kuri Tufunye mwuchi So ense ndala Aba mwosa mloko dauni Eno vedo wakye ma kubagema kati tukwemetwa kati ni wana watadde chivenye mkulu mezi uliko nji oteko mwotu aina avana waka makumi ya mbili famili makumi ya makumi ya watano tono mbili cha akulia chukwa batu wazi mbapadu mechibuka uzabu wachi ato wazi nyo ayo nyo afe covid mchuje mchuje kufa njala chuma za ngamba mchuje mchuje kono mkulu mbili asasie katu gara tulike kwanga tuo nyevonye kufuja na cha akulia kati mkulu mchuje kufuja na Tumendo wa ekune kumi, abadu wa alifunye. Tumendo wa alifunye. Akatunga zonga kalema. Ngate, ugumi nomu uombi. Abadu wa usuluza. Chikaro njyo. Zeru wa chole. Halo. Umedi nisereko. Bada sikira mangako omutu na tumulili langa medi nisereko. Mbade kwele kikaru sema. Nite mbade njaga rosanga. Yabu mbade njaga. Wabanga president. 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 President ya kumili kekwanga liye haba nchupani haba nchupani kema kende makuleti halo halo waliku CBS mwanange opinion leader kuhiti mwanange opinion leader kubuza ako opinion leader kula mwanisika nange kare sebo kini mjoko lile zeno ama nga nasa maaliwa ikumulakimo iwa nufu ya kule nyesha mwile kurepe Abakulu bote abizamba la mwaseja na dhala mkulu sewa mara richari ni muna ili muna nge na hini mwe wajari hini mwja uko hili kuanga muna kutambara ya chonga mwaseo kete na hita mazima
Rwanda Made yonna mu byonna Buganda Kabaka abukala ttaka awatali ttaka temulina mirinte mu tugamba era temulina temujja kutugamba naddala ababaka abali mu Parliament oba oli wa NRM oba oli wa NUP ensonga eri emu mayirurani era nga tukenda mugonda ssaabasajja Kabaka emyaka gina abiri mu omunaana buli akwata akamansukira kubanga owota mu otemuwemukira togenda kwebiika togenda kwetoza mu otamuwemukira buli akwata akamansukira ensonga ya ttaka ensonga ya ttaka kubanga bana abasajja bazze bamazeeko kubanga buli kyebageeta bakiika ng'ekisaaga era beeta bakineenenga era byokusomooza bingi maji wabatookedde wali ebisomoozezza obwakabaka emyaka gina abiri mu munaana bingi naye kino ekiseemeeyo kino ekisenekeremu bakozesa mu covid bagaliza batubategeeza pulezidenti Museveni ennaku ana mwebbiri asagikwayo era tebaleeta solusoni yonna ndala yakutugema tugenda kweta tugenda kweta ffe tugende kukoli tugenda kupiira njala mu mayumba ngatebula kimebwa etteeka likyaliwo halo olwalikuweereza kwamba njogera naani ssebo kulwaje ssebo nambagaalootinemba Uganda Media Scholars Association abakulu mbalamusiza nembeebaza okumenyola ensonga abali omuwanga kivumbi tusooka okwebaza nti mulwanye nemusobola okuteekawo ebirowoozo ebinoola eggwanga lino naye batunuulira embeera y'ettaka nga woli nyininyini ogenda bibatyatyokawo embeera eyo olwokugula abantu ku mataka kulutayogeza ekitegerekevu olwalo nga bagamba nti batekewo etteeka ndabanga netteeka erigenda okujja nga lisaaa abanyaga ebanyaze okulaba kironyerezaawo kikikyamu kubanga banaffe tujja kikkiriza kuba twagala emirembe mu nsi buli muntu alina waali so si kubeera ate bamundabunda halo nebinsereko sebwira erinnya lyange gwani ssebo nze omusajja wa Kabaka famulegeyatwatikule musayigwayo zikulisitala zapima omwerere gyeno kujunga kete webale kwogera kuli mu mwerere mwogere tumuwulire taata waali kusimba naye gavumenti kibambiyo nga kyekoledde eddala kimala abantu yali batteebata neleeta eryo eddagala bambi ntebakuba eddagala abantu nga bebakola nebawa n'ebikozesebwa kuba kakati olaba gavumenti tevanga beegulira bantu ddagala ekikyoka gavumenti nere eddagala lyeemuteeza abantu ensinga zibufalansa zezivayo nezituweereza ebibikite ensikaensi ne ka uganda kaffe gyekali katukawayo vaccini emitwalo nkaaga mu musanvu kale nze olwekyo kunzika ngambamu eki gavumenti terina kyekoze ku bantu baayo Mwema kuri mtuwe nza tuwe nza tuwekuume obulwadde buno obulwadde buno tuwekuume ekirala medi bwemba nina akamansukira kano ngaomwami wakayiza ayogera cream kiba kirungi abantu bange nobunimuwulira okusaba kwabwe enanasiza bwezivundira ku misiri kanyaye ogende bazigule ekyanamukaka bwebangambe nkugambe tinobwogerako kyanamukaka wayitayo noziraba ziri ku misiri nogula ettooke esingi 15 byona byona babinyumiriza nakwata 15 nengula amatooke asatu yagamba nomwadeta ebitaano bibyo kati ate enaanaasi zifuuza enaanaasi ate nga gyeziri ategere kampala bazeetaaga so omuggalo guno obagulira kusingamukko ate abantu bajja kukola ki bajja kusobola okutunda ebintuetwabadde tugamba nti omuggalo guno gunyize nnyo abantu baffe ekigenza ewala honebwemwanga kivumbi tulabeekutambala medi nze njagala kusaba abantu nti obulamu bwe bugaga buli omu akola ekisoboka kyonna okulaba nga yeekuuma akawuka kano akakozi katikira kayitani
Lumema Maugwe ya Kaita choku mili nage mbeza ayoza nisekuza ayoza ina sabasadja kawaka no Uganda vona okutuka kuza kuna nakikira Masha Allah tuwele yo ngiri ya fuya sayansi wadituli mumbele eno netutakanyomu aino kuke waka ujisali laba na nivage na gaino ya matikira kikidia kuwa msitani ina mwewariyo so kwaiji haro kwaiji kwa nangi vategeza likukano tuina kasiki uluma wakawa kikanzu muzigurore tude ku TV alugeo ku CBS walukagenda kubira wu ne ku TV alidegine mwekume muteke pressure kubantu watuwe dagara batugeme kubanga nga chibumbi wa gami obulamu bo yechi ye capital yo ye injini yo